Wetutukida kusemeulia St. Julian Gayaza tusanze bachakanya. Uraba isi wabu wabatu lewike sabiasine yomu kago mwako guwete. Okuiti la wakolo. Baisi zebi vulu kusomeno. Iranga bayimbye ne nyimbe sitendelezo mutonzi. Oroku pasipoze sokolo obulungi. Sako kusetulaba nabwe mubanga. Abakoze obulungi nga baba yosa yosa. Akulide somero lino Rose Galabuzi no mmyukawe opata Nicholas batubulide kibasoboze seza okuyitira wagulo okusingira ddala nebaza Ebong abadde akola PCM yafunye 20 points nebaza nnyo mukama kubanga akitusoboze seza nti abaana baffe bonna bayise bulungi nnyo mutuongera abaana ebifo bikyaliwo era tubalindiridde abaana tujja tukiriza byonna bye beetaaga Bade ndi muizi wa science BCM ICT nafunye obubonero 10 na musa Ate kusibolia Royal College Bloba Libande sanyo jerele nga baisi Baja ganyo roo kuite ebikezo byabwe ebya siniya y'omukaaga Matofa wadda baisi vembuzi Echipasa nyudela ni hiva sabazati Abavele tewo honava saba okumongera abaana Baiti dewa gurunya abaana abafunye point sabiri bali babiri Abafunye kumwenda bali munana Baisi bulungi nyobo nabo na Era bafunye obubonero obubatwala ku university Mutuongera abaisi mwebale Nafunye kumina munana Jagala kola force ya medicine Ate Kulait Secondary and Vocational School e Bulenga naye abayizi bajaganyiza olw'okuyitira waggulu bebaziza Katonda eyabasobozesezza okukola obulungi ne basima ne bazadde baabwe ababasasulidde ebisale by'essomero. Nze nsoma Kula Ernest nga mbadde nsomera mu Kulait Secondary and Vocational School Bulenga nga mbadde nkola PCB submark era nga nzigyeyo 15 points. Headmaster Wamala Henry yebaziza abayizi olw'obuwanguzi batuuseeko n'ategeeza nti abayizi baabwe bonna bafunye obubonero obubasobozesa okugenda ku zi yunivasite. Kulait Secondary byayitibwa bulungi era nga abakola sciences bwe basinze okukola bulungi bayisizza 95% bafunye 3 principal passes era nga basobola okugenda ku univasite bulungi agala kwebaza mukama kwebaza headmaster ne staff n'abayizi olw'okukola obulungi Ate ku somero lya Pride College Mpije naye abayizi babuganya essanyu olw'omuyizi waabwe yasinze okuvaayo n'obubonero 20. Patience Nabulime ye yanywedde mu bannaakendo era nnyina Justin Nakirete olubitegedde n'agenda ku ssomero ng'eno gye bamukakasiriza nti muwala we yawangudde emmotoka kapyata eyasibwawo ng'ekirabo n'akaaba olw'essanyu. Tukola handi ni handi okulaba ng'omwana aleeta zino pointi 20. Abasomesa mwebale nnyo mwebalire ddala. Nafunye 2-2. Sinza kujja ku famu gye nnakizza njagala kugenda kusoma Makerere kukola bachelor of microfinance. Omukulu w'essomero lino Ssemwanga Francis agambye nti bateekawo ekirabo kino okuzzaamu abayizi baabwe amaanyi. Era omwana ono ekirabo ky'emmotoka akiwangudde omukama mulungi naye nga twebaza nnyo abasomesa, abayizi n'abazadde olw'okuba nti enkolagana nnungi. Oluvannyuma abasomesa, abazadde n'abayizi banyenyeza ku galiba enjole. Yo ku ssomero lya Ubuntu here Namulonge nayo bajaganyiza olw'abayizi abasinye ey'omukaaga okuyitira waggulu. Bayisizza ebivulu okuva e Gayaza okutuuka ku ssomero nga bawerekerwako oluseregende lw'emmotoka ne bodaboda eyasinze okukola obulungi ye Jemba Ismail yafunye obubonero 19 ng'ono bamusitulidde mu bbanga. Abayizi babatidde embuzi gye balidde ng'omukyomo era bawadde n'endongo ne banyenya ku galiba enjole. Nafunye points 19 wano ku Ubuntu Hill School emu ku byasinze okunyambako okuyita y'enkolagana yange ennungi ne bakadde bange wamu n'abasomesa bange. Omukulu w'essomero lino Hajat Hajar Nakabuga asiimye abayizi olw'okuyitira waggulu era n'asiimye basomesa banne olw'omulimu ogw'ettendo gwe bakoze. Kisinze okuyamba abaana baffe okukola obulungi basomesa okumalayo syllabus mu budde ate ne barivayizinga nabo n'empisa ennungi nebaza abasomesa kuro mulimu omulungi gwe bakoze eri abaana n'abaana okuba ab'empisa. Ogwedde gwali 18 leero 19 kati omwaka ogujja tumanyi tujja kumalayo. Ate okuvaako ku Mulsa Academy ew'obulenzi mu disitulikiti ye Luweero nabo bajaganyiza olw'okuyita ebigezo bya siniya ey'omukaaga ebyatuulibwa omwaka oguwedde. Eno omuyizi yasinze masomo ga sayansi mu disitulikiti ye Luweero gye yavudde nga yafunye obubonero 19 nga yakola amasomo ga PCB submath. Segawa ategeezezza nti okufaayo kw'abasomesa kye kimuyambye okuyitira waggulu. Ambadde nkola combination PCB stock submath nafunye points 19 nababeera musawo. Luweero disitulikiti kuno tusobodde okusinga mu bibuuzo naddala mu sayansi ate n'aba arts nga bonna bakoze bulungi
era njakubiriza abazadde nti mutwongere abayizi science kuli ba mulembe nabo babawadde endongo ne babibya. Nabesimu lya St. Cyprian High School ekyabakate bebazizza omutonzi olw'okubasobozesa okuyita obulungi ebigezo bya siniya ey'omukaaga omwaka oguwedde. Bategese ekitambiro kya missa ng'eyimbiddwa akulira eby'eddiini ku ssomero lino Reverend Father Gilbert Paluku, ng'ono ategeezezza nti abayizi baabwe okuyitira waggulu y'ensonga y'okwebaza. Okusaba kwetabiddwamu omukulu w'essomero Kalori Kiwanuka, abasomesa n'abayizi era amyuka omukulu waalyo Patrick Katrum ategeezezza nti abayizi 99 abattula omwaka oguwedde bonna bayise bulungi era nga bafunye obubonero obubasobozesa okugenda mu matendekero aga waggulu. Era mu kaseera kano tumwebaza Katonda olw'okwanukula essaala zaffe ku abayizi baffe baakoledde ddala bulungi ddala abayizi eyasinze yafunye obubonero 19. Twatuuza abayizi 99 mu siniya ey'omukaaga era bonna baakoledde ddala bulungi nga bagenda ku university. Essomero St. Jude Secondary School Masaka kyabakuza. Abayizi baffe bya siniya 6 bikomyewo bulungi. Omuyizi asinze afunye points 20, abalala bafuna 19 ne 18 bangi nnyo abagenda okufuuka abasawo. Nibaza Mukama Katonda olw'okuba tukoze bulungi bwe tuti era tusobola okwongeramu amaanyi n'omwaka guno. Iyo ku ssomero lya Vienna High School e Kabawa nabo bakyakanyisa olw'okuyita obulungi ebya siniya ey'omukaaga omwaka oguwedde. Director w'essomero lino Yusuf Katabira yeebazizza Katonda olw'abayizi baabwe okuyita obulungi ng'eyasinze yafunye obubonero 19 mu masomo ga sayansi. Ndi musanyufu nnyo abaana baffe bayise bulungi, asinze ne Dala Sam PCM alina obubonero 19. Kivudde kubanga tuteekamu amaanyi abasomesa abasomesa era bannaye tubasaba mutwongere abalala. Gangeze ne Dala Samuel nafunye obubonero 19 Vienna High School Kabowa. Namuwana High School omwana waffe yasinze Lauf Morin yafunye 17. Tuli basanyufu nnyo olw'okuyisa abayizi. Twebaza Mukama Katonda banabutambala nga bwe twakkaanya tetujja kuddayo kukola ki okuggyako nga kirimu okugenda maaso.